aba mu kaseera kano bagiyise ekikwa. Ketwolekera bagiyise ekikwa otyo buterefu. Ekikwa tuba tukyolekera nate naye nga mu kaseera kano kennyini tukatandikidde wano mpolampola. Kano ke tutandise bakayise ekikwa. Ekikwa baba wazira nga batugamba nti nate namwanje Sofia agenda kubatabuza busideema yaffe wabulaga Caleb Godfrey ali ne Lubowa Yasini agenda kabeeramu koteka Magambo Grace agenda kubeerera mu firimu yaffe nate Zamunyo Mahmudu ono ye Sonko Betty bwetu batugamba nti Sonko Betty ngate ne Nantege Harriet naye abeera tabuze mu katandisi obutandisi akali gyoli sambirizaako. Kera tandikiddeko ebbali ababoda bali wano nabo embeera si nnungi bagezako okunoonya ani gwe batwala wabulaga mu kaseera wootandikira ensi abantu bangi erabika nti ebatwala si mirembe bantu bizibu omuntu n'atuuka n'okuyita ku boda bwe yandibadde ayanguyiriza olugendo nga kirabika nti ebintu si birungi bayebaga nti woolumira ku lyogenda okukoza si nti nva mu sowaani ziba zijjuddemu twalize ekkalu ate n'ebirala kati ono n'agaa naye bannaye mutuufu ngenda kutandikirawa yali akutte kuba yorekera agenda wabulanga kirabika nti obulamu si bwangu n'agaa naye apaana atirisiti eno kamukazi wattu yalinako gye yali adda wabula wotandikira waliwo saluuni ebbali eriyo abakyala eriyo bana bagenda maaso n'okubeera nti no benyiriza nga bwemanyi ebyabakyala ne saluuni kuba kwenyiriza kale bannange senga osibye kalike wasiba luli bannange kandi badde kasufu nti kyogamba kano ko tekakoze waliwo agezako mutegeeza kati n'omukazi gwattu kumba ono yali akutte kuba jja ayitawo ziraba jja ayitawo kakati yamugamba nti omanyi kano sika banenga tusanyisa okubalaba ko nange obbasanga bannange yali akutte kuba omukazi gwattu ng'atuukira mitala wano era mu kutuuka yalina ebizibu bimutawusa era ng'azonga nga muka gwa ku kyoto wabulanga agamba nti mukazi wattu anoonya mirimu munnange wondabira ntuuka wano mirimu gye nnoonya kakati Mariam wanindese enzira embeeko kyenjiyayiya nga tuli ffenna wano yali anoonyeza emirimu mu bufo obw'enjawulo naye nga kirabika mbu biganye kone bona okukwatagana ne banno omukyalo n'agamba nti abantu abalina zino ezitagala ezo ezireeta ttagali tazeetaaga bannange nze ebbanga lye namala wano wampulirako nga ndufuuwa kyokka bannange yamutegeeza nga bw'alina okubeera nti abulira buli mukozi aba akutte ekkuba okujja naye nga bwogambye bwotyo kanjira nzirako kewa kubona embeera y'obudde bugenze ngende netegeka enkyankomewo mu kaseera kano mukazi gwattu oluvannyuma lw'okubeera nti baali bamusuubiza nti akyasobola okujja n'akola kadde kakuba abadde atambudde olugendo luwanvu biki byonna naye aga nti agenda kwetereeza naye n'agenda kuba nga dde enkya biribere nga bitambula katuba tukyali awo abo bannange kale ki ekyamazima mu kaseera kano luwedde lubulako kifuba kyokka kyekitanatungibwa waliwo omukyala yali mutunzi ebbali eno naye ngeriyo kasitoma alabika yamuleetera olugoye kyokka kirabika luluddeyo amugamba ndwetaaga ko omukyala munange omanyi olugoye era lunaatera yaani oba yenkana ki oba ki kati nesipima kifuba ekyo obuzibu nti saasobola kumanya muntu gwentungira lugoye bwe yenkana simanyi sayizi ya kifuba bweri kumyayo muwala oyo musaaluuni oyagala kuzza muwala oyo okyali kubiyo olwokubanga twabulanga ebintu ebintu kyokka kyogamba biri bye yatuwa omuwala oyo ng'ate ali musaaluuni twamulanga n'obintu ngalifuuwa kasitoma kati omukyalo n'agamba nti madamu ono teyandibadde ng'akomyawo omuwala oli abadde ava okusaba omulimu
anti ng'agamba nti lwe twalinga wano ffenna emirimu nga gibula tumala wiiki naye okuva lwe yagenda bakasitoma tutandise n'obbagobirako ebbali nti banaye munadde enkya wano tujjudde nnyo katuyagala omuzza era emirimu gibule nga nkulindisawo ku kkubo ndaba oba oyitawo munnange nali nkulinda nga njagala nkulabe omuntu yenkananga ombuulire gwe tutungira olugoye sayizi ki oba nkagundi mpimire gwoyo oba gwe mpimire gwoyo ekifuba kuba munaye tosobola kumala gatungira kati mukazi wattu kaali mutunzi wa kyalaani agamba nti waliwo enkola ezigobererwa mu kutunga tomala gatunga omuntu oyinza omutungira olutono oba n'omutungira olunene anna kati nandibikunyonyodde ojjukira bulungi nti waŋŋamba ennaku 3 nze nenkugamba wiiki waŋŋamba lwakutaano si lwe lwaleero bwe yamugamba lwakutaano okwambala nga mbatiza omwana wange olugoye kufuuka bantu bazibu buzibu kanaawe kunkalobereza general jankaluku lwakulema olugoye lulabeka tolusobola olumpe kunyononera mulimu tonzitira mulimu nze ngamba bugambe lumpe wange taata mukulu se sobola kuwa lugoye lutawedde gwe ngamba nti kati omukyala oba mukagundi oba egoma shimbo nagitungidde sabbiiti k'omukyala nti munnanga nti saamanya kifuba kya muntu gwe tutungira bwe kyenkana kakati toyagala ndukuddizo oyagala kunzitira katale naye gwe nyonyonyola nti omuntu yenkana mukagundi oba gundi oba nze mpime ekifuba ekyo nga te ekifuba ntunge eddakiikaaga nga nkuwa olugoye owulira yenkanaga mwina tumanyi mu kifuba kakati amugamba nti oli yenkananga gwe kati olaba singa napimyedde ekifuba era senga bwe kyabadde ekyo kama wange bwe senga kyawedde dda nyamba mpewo eddakiikaaga wabula kyoba okola olamboti onogenda okudda mu ddakiika aga 3 kali yamusabayo eddakiika 3 nga bwe yeetereeza kubagamba nti ojja genda okudda nga kiri tayaali ondekereyo omutwala nti newuze okweru wambalumyo naye sooka ondekereyo omutwalo njazikuwanga kyono apaana maama ziri zimaze wiiki zennakuwako ezasooka ate nkongera omutwalo kyooka okole nze ndusawe nga luwedde bannange omanyiraga nti lyasinga kubonyabonyanga wakyalaani abeeranga mubazzi wa keesi obonyebonye n'abakiga naye abakiga bano nabo bannange nga batuli bizi teri mulimu gubulamu kwemulugunya era mukazi gwa teyali yemulugunya naye katwayitawo ogenda okudda ebbali wabula nga kirabika nti mu kaseera kano ensi eri ku bunkenke abantu ebintu bikaluba balina ebizibu byabwe kaddako mu saluuni ono bamusuubiza okudda enkya bwatuuka najja ate buzibu kyobutaswaba munnange nno waafunye obuzibu ate okusobola okuusa n'ekifuga ekikoowe ng'okireeta ekigambo bannange engeri gy'okijjayo n'ekigambo kyeyagala okuŋŋamba ng'okijja wala kyanneesigamu wadde n'akantu olinganga atakyanneesiga mulira kisibu kyekyo kiki mulira Maria nyanya wafunira buzibuzibu ewaka kati namata Maria mubamubuuza mugamba naawe ki mukazi watuziraba ayagala kutegeera kiki kuba yazze ng'ategedde nti olwaleero wandibaawo akalimu agenda kukola wuliriza tetugenda kusobola kukola babiri kaakati ne bagenda bakamutema nti ebyo bikyali awo naye omulimu nina kyenakoze kiki bannange nakoze eki kali mukazi wattu Patricia era bannange kali kyava yegayirira ono gwalowooza nti osanga ye mukwano gwe amwegayiririreyooko kumbu ate ono yeyaluleese kyatanaba kutegeera buli kaddakiika naye bannange kino kikunyiza bamuyamba kakati mukazi wattu yasalawo yegayirire wabiri mu saaloni muno olwansonga sisobola kwongera muntu mulala mu saaloni munnange engeri gye tulimu abangi ate siyinza kwongeramu mulala kakati olaba okubeera nti obadde osuubidde olina pulogulaamu yo nomanya nti nno leero kakati ogenda kukola laba bootuka ne bakakutema ne bannange ziraba nnabaaki baneŋŋa ndabye kali mukazi wattu ziraba muzaale naga nti bannange mpuliranga sikikkiriza kwongera muntu mulala mu saaluuni ejjudde munnange kati waliwo okuyitano gajjanga okole nemererwa okukusasula nga sente zigenda kati mukazi wattu naye agezako okutegeeza nti munnange ziyinza okubula nezibula tengende entandika obuulireyo mu kyalo olugambo nga luzonga otandika okunjogerako nga bwesikusasula abantu bazibu nnyo iziraba n'agamba ne bannange kwongera muntu ensi nga bannange ngaalabika nsi nzibu tuli ku kife bannange tuddawa yabulira nga takitegeera era mukazi wattu kati namata teyasobola kufaayo nakwagala kumanya biddirira ziraba mukazi wattu ng'asituka era mu kusituka nga zitwala eyo naye muunye nakutawulika liba oyo lumbe lubadde lugenda kutufuukira ekizibu wanaamugoba kakati nga wayiseewo omwezi gumu nate waayita omwezi mulamba mukazi wattu omulimu nga gwagaana era gye yali asuubira okuba nti gye yali agufunye tebyasoboka twaddako erudda mu kafo akamu kaaliwala omusajja mukulu omu mu kifo ekimu mu kampani mukazi wattu ng'atwalayo empapula ze okulaba nti yandibadde asaba emulimu eyo
Mukyala bambuuza ovaawa nnyabo. So mmeriddeko mu lunyolya. Ava mu luki? Ewa? Mu lunyolya. Munyola. Naawe. Kyalonga. Kiri waffe wano mu Buganda nga kikimanyi. Kiri kusabali Bulemeezi. Munnange Bulemeezi eyo. Bulemeezi. Kati wulira ziraba muzaale mukazi wattu. Avuwe Bulemeezi ng'ajja ayagala kufuna mulimu. Wabula nga kirabika bizibu. Kyokka n'ekyalo kyavaako munyolya bannange kirabika onyolya bunyolya. Ya myaka 3. kirungi nnyo. Experience agamba nti emyaka 3 agimaze ng'akola. Mbadde nkusaba okumye wano ku Lwokutaano. Kaakati wulira. Ntuule ne bannange mu board. Yamutegeeza bw'agenda okutuulako ne banne mu kampani. Oluvannyuma agenda kubategeeza nate. Naye nkakasa olabika ogenda kufuna omulimu. Kubanga empapula zo ebizoogerako wano biraga nti si bibi. Mwana watte omulimu wandigufuna. Kooni kale mukazi kati yafuna essuubi nate. Tagali banna. Era mukama bannange alabika alina. Gwate ssebo. Mbadde manyi kirabika nti biganye. Naye bw'atyo yatandika okufuna essuubi. Twayitawo nga wagenda wayitawo akaseera. Naye nga bamugambye nti Olwokutaano bajja kuba bamutegeeza ekinaaba kivuddeyo mu company meeting oba board meeting eya company. Bamubuulire ensonga bwe zinaaba zitambudde. Mukazi wattu ng'abeera mugumu. Bannange sikyali ziraba. Nze bannange simanyi na bwe nkubulira ate oba bannange maama nze simanyi na kukimanya. Era bino bimbadde mu mpita mbuziraba nze tezikyandaba. Bano ezintadde. Omusajja olulabe ku mpapula. Nanga bannange nze gwe mulimu ogufunye. Kaakati maama. Maama nakyagaba agamba simanyi bino ebitambala bye tutemu yafuisiza abantu. Mukazi wattu agamba nti mbutufu eri bwembaga nyengenda okukolera mu ofiisi esunulanga ezinyirira zitebagananga mukene zinyansanyasa nga supu wa dodo. Naye omuli musajja bangambye manager ngambye kaakati ng'empapula zino zanjuza mu board meet. Ekisinze okubeera n'essuubi mu bigambo bya ngamba bannange kiri mbwe empapulo zina olunaziraga abakulu mu lukiiko omulimu gulabika gujja kuba kiri kirabika n'okulabika nti buli mugondabika nagufunye kuba bannange maama tokondeka nze mpulira kyenlinzite bannange kati ng'atandika okuwoza tyana ebyaziraba kati nakyagaba nnyina kaga nti apaana. Mu kaseera kano Olwokutaano lwali lwolekedde okubanga lutuuka era yalina okuddayo kubanga lwe baali bamusuubizza abeere ng'asobola okuba nti addayo. Bannange munnange ononsonyiwa kiki ate kaakati bwe wayise ennaku nze nali nsiimye naye mutuufu nze gwe nali nnonze bintu nagivaamu maama wabula olukiiko nga nnyinako we nali njagala okgenda ewalala nenfuluma maama kyokka nembako gwe nalekera empapula aziweeyo bambi nga kibi omulimu gulabika gwagenze wabula bambi yatuuka n'okusaba atirisiti ayere tofaayo siviyo mingi nnyo kati amugamba ojja kufuna omulimu naye tekikweraliikiriza kubanga ewalala bakyasobola okuwa omulimu bannange laba pulogulaamu omukyala gwe baali bateekeddwa okubeera nti eno yawaayo empapula z'ono kirabika mbu yawaayo za mulala gwe jangu ne muyafu esi yange wano mbuulire empapulo zisoboye oti omuntu gutandi batuwa omulimu guneeno mulala ate wagenda kuwayo bannange kyokka bannange mukazi wattu yali alowooza nti eryaziraba alibuuse kumbe zikyamulaba bakayita ekikwa. Bannange weetegereze mukazi wattu kino yali tasobola kukikkiriza okulaba nti yali afunye essuubi ng'agamba nti agenda kukolera mu kampani wabula amaanyi gamuggwamu n'abulira nga mu kaseera bannange takitegeera era mukadde kano
kyokka n'agamba naye ziraba waabwe nabaaki omuntu wendowoleza nti leero ngenda kufuna kalimu nange embeewo badde nirabidde n'akasawo kange maama yakajjawo bannanga asobole okubeera nti nno yeeyongerayo kati emunyola gye yali yava ebulemeezi okujja nate asobole okuba nti naye anaabeera mu kibuga ng'alowooza nti ebintu bisobola okubeera ebyangu ebintu si byanguye n'akatono anoonya emirimu gifuuse emirimu maama nakyagaba ekaatunga kyalali naye alina obuzibu bw'abaleeta naye engoye nabo bamutagalizaako ludda kakati ebintu byo nga byongera okubeera nti mu butuufu byo si byangu kakati yakwata ekkuba okubeera nti yeeyongerayo wabula nga kati alowoozaamu bannanga agenda kukola atya njagala olabe njagala bwekubyamu akaseera Sikovia wakomyewo dda Sikovia bakomyewo ate essanyu livudde mu maziga kati maama yali asuubira okudda ng'ono musanyufu kiki ate maama simanyi nakumanya yatuuka nakkiriza nti osanga kino kiziba kyandiba ekizibu wallayi omanyi okugenda ng'oli ku ssuwa ddiiru bagenda kugamba tuwulira wali mu yafeesiyo yeeri naye olina akugamba nti munnaye kankubulira ekikulu ekiriwo omulimu togenda kufuna kubanga bataddemu omulala nga simanyi nakumanya yategeera kuliko omulogo omuzibu ennyo bw'aba teyasala kasanke banange yali bayasala mu jjonkezi atambula buli wamu waatagenze ng'abo tebamulagiriddewo nti bayinza okufunawo abakozi wabula oluba okutuusa CV yange ne bagiwaana n'omanya nti kiki kati omanyi okugenda omusajja nagamba mbempapulazo Basimanya mbuza nageze mu meeting natuka mu board meeting epapula nenabira nemberekera omuntu kyokka omuntu gwe nali ulira be bamunnyonnyodde empapula za muntu mala empapula gwe bagirekera yatwala za mulala era okumanya nga oliko kintu kikyamu kikuyigga ofunyaza ne bagunnema kale oli bamuwadde omulimu nze nenziraana maama nakyagaba tukoze tutya onyonyole ekintu kimu omulimu ogufunye oba ne owaayi sooka ombulire nze oyogera lukyope sirutegeera yogera oluganda bakuwadde omulimu bannange sibagumpadde ekikulu nawe ndabikayo bannange emalamu ama ekikulu wenna ogenda nolabika nga yenna alina kwegamba eyaggwedda ku mpagala ogenda n'osabula ne ssente musimanyi yagala kulongoosa mutwe kwata ssente nenzikuwa mbogenda na mukwano gwo kali nkyala nakyagaba ensi tolina lwoliva wano mbogenze kusaba mulimu nga tolina bitambaala ku mutwe buli saa obeera n'agati maama agamba nti naawe olabeka gwe obuzibu bw'onyirira onyiririra ku kyalo kyokka lwogenda ku mirimu n'ogenda ng'osibye ebitambaala bwenna mulumire nefufa jjudde kukumukanga mazi kati zanganaba enviri zange sizisibyegoma mukadde wattu agamba nti kuba kwetaasa nfuufu nga kyayagala kirano kino simanyi nangirabayo kisirani kyenyina ate kiri ekikulu lwaki wesibako ebintu ebibi kakati yagenda okumulaba ng'alabika togwamu ngeri gye yeeyogererako ebigambo biti ng'onoonya emirimu bannange togwagamu ssuubi ng'onoonya emirimu bambi abantu bangi abeetaaga abakozi wuliriza naawe kakati maama yeetaggwamu ssuubi era amugamba nti bangi abanoonya abakozi ko nembikooye nti aleka mirimu gijja funika nakyagaba nze nga mbeera ngiraba wabula waayitawo sabbiiti endala 2 oluvannyumako baga nti asiika obulamu tassa mukono mukazi wattu kati ziraba nasala wasa bannange seeno ziraba zamulaba dda mukazi wattu agenza atuuse n'okugenda kati mirimu bakkanika zetekalakita nja kkanika kubanga munnange omuntu okutuulira awo nga nze kirabika biyinza obutasoboka wabula gye yagenda nyabo nimugobadde osabe sorry bagututedde kati ebizibu nti gwe yali yeetaaze wano gwagenze nagwo sekulitale naawulika tutedde baani yagututte nzize muŋŋamba weeguli ate bagututte kati nga ntudde wano emirimu nagusaba nga bakagulanga byatukule bagulanga nempulira bulungi nensabirawo owaayi nze simanyi kati nze atandikako epapula biraba oba teyabiraba oba akola ku nsonga ze simanyi omulimu gwe bagututedde simanyi oba yabiraba naye
mulimu tewali Kwetale. kakati sekulitale sikumpa magezi kimukwano nyamba bambi Sikuta. Ino wali wamanyi ku kanso wali omulimu gwonna wenyinza okusa. kukati tenawo omanyi bwensobola kufuna mulimu bannange Nedda. tewali Mu department zaano zonzo. wano mu bifo ebisinga obulungi Nange emirimu. mirimu gyaggwawo Omunene mujaweddewo. tewali kozi Genda ogezeeko mu bakasasiro. abayoola ebisaaniiko abo bo balinza okuba bakyalina Yes. ngeri gye biwunya ennyo obulungi abantu babikoowa mangu ne babeera nti babita kati eyo watera okusigalayo ebifo gy'oyinza okukolera kasasiro yawunya nnyo bantu bamukoowa mangu omuyoola gendako eyo bannange teebereza ensi bwekutandika okukalakata modulo eno mukazi wattu ng'akwata mpapula ze gwate munnange akikoledde ki yatunulamu ng'alabira ddala agamba apaana Kyamaani. bambi Ebintu byesitategedde bulungi. waliwo kyesitegedde kati asingala kyeyamaani ate biki Nze owa sekretale. Nampuliriza mbu simanyi mulimu baagutu. omulimu gwe nali nsuubira ofuna mbu baagututte Application yange. kyokka ate bwe naweerayo application nga gyeguli Bulungi oba empapula zange yaziwa town clerk oba town clerk azitungamu n'azirabamu simanyi. kyatamanyi mukazi gwatte oba ebipapula bye byatuuka mu nfo gye byandibadde birina otutuuka ne babiraba Ayambye nti omulimu baagututte. omulimu Secretary wabagambye. bwe bakugamba nti gwagenze Sorry. munnange tusonyiwe kiba kitegeeza omulimu guba gwagenze kakitobulira nti gwagenze manya gwagenze naga naye ziraba nabakinze ziraba nabaki ddala ddala nze ensi lwaki entambuliza ku mukono ensi emusulise atambuza mikono takyatambuza bigere kuba kirekanuza tebamulabawo lwaki bandi badde tebamulabawo yagenda maaso n'okubeera nga bwe yeebuuza kati omukazi wattu n'akwata ekkubo n'atambula ebizibu nga binajja naye nga ttaali zendere naye ziraba kati agenda okudda maama nakyagaba maama kino kakati bwe bituuse empulira nze ebintamye sikyabisobola leka naawe abaana ab'emyaka 9 bagenda tebaagala naye ate gwe bujje kakati ono amutegeeza amugamba leka kubeera nti amaanyi gakuggwamu gwakyalisya kati gwolina nsonga ki buzibu ki obukutamya embeera alabonya Simanyi kimuli. mukazi gwattu zira bagamba ntakitegeera kyeyalya Ebintu byonna otwala CV. Buli omu agisima n'asanyuka mbu CV no. ekisinga okumumalamu amaanyi nti buli watuuka basooka ne bawaana ne bagandi bannanga ate gwe bulijjo walwayo lwaki tojjanga kufuna mirimu wane mirimu raba empapula zo bannanga ne bamusuubiza nti agenda kukola lumanyi okuba nti tekakubulire buli kimu kijjira mu biseera ebituufu maama nakyagaba yagamba nti nedda tofaayo totya Kiriko kiseera. ebintu biriko obudde Atambulidde. bino si bya budde Laba engato ze wangulira. sooka olabe engatto yina egenda kugwako sole naye nga sinafuna dde 10 ekigenda okuzzaawo engatto endala kyokka ngitambuza buli lunaku eweddeko mpagala maama sooka olabe nabo sooka otunuliremu olabe Nentuka ku mulimu n'ensangayo mukasekretale. Omanyi okagamba mu mwakambulira lya kisiru. kakati nejagenda mukazi watumbu bamubadala bubadazi Oba kyatutera ebipapula yange wa town clerk. yatuuka n'okwebuuzaamu nga kirabika nti ndowooza waliwo mukolera fitina balekera empapula ze nga balabika tebazituusa kyabwaffe bakazi naawe buli wogenda mu kitundu n'osanga omukazi muno agamba wamma bujja kubanga abamanyi olina kyozza omujja abakyala bagezi nnyo balina obujja ku bakyala bannaabwe oyinza n'okuba nga mukama wamwe amwagala kati ng'amanyi gwe koyingiddewo ojja kwagala mulenzi we wayinza okulowooza nti kirabika ogenda omubbaku omusajja ojja kufuna naye nedda kiyinza obutaba ekyo Ng'obanga badde agamba nga nyirira. Kitegeera ne gye nasooka nona nandifunye omulimu. N'omulimu gwabula. kaakati nno Si ekyo mu kunyirira kwange nandibadde kati ndi mufumbo. senga mbadde ngenda maaso n'okuba nti olowooza nti nyirira nnyo bali ne bantya nti ngenda babbaira abasajja baabwe ali mwana muto nandibadde omulimu nafuna oba si mulimu nandibadde mufumbo kubanga abasajja bandibadde bandaba okumpasa nabo bandibaddewo bangi omala kuweza emyaka olindako linda leka naawe myaka wana mu 7 ana mu 9 era ogamba nti bigaali kakati agamba nti obufumbo obupapira essaawa eno Otyo bwe- ye bwaganiddewa tonnabanda kuweza myaka gye weerako giryawusya mba guno abakyala bafumbirwa bagenda mu myaka 5 nga gweoweza gwe abiri ebujje ng'okyatya nedda Ekintu nakijja kugwa. Kuba kenyini tuli mufumbo. maama oyinza okuba gwe wakimmetta ekisiraani kino gwe naawe obufumbo bwakulima gwelowooza wanonze nezimbirawo wanooza wange nange nzereka nali mufumbo olw'amaanyi nno nze gwolaba nafumba sebo kaakati nno mukazi gwattu agamba era n'ennyumba ya kitaawo gwe saakuzaala ku nsiko olabye ate olaba gwe wenyini gwe weekaluubiriza obulamu kati nakyagaba nze embeera wano nenkuga abulira muwala we nankuyigiriza ekyalaani okigaana
naye si kyekikuweredde n'ofuna ezo visiizo olaba nze mukubeera mukyala zunga mbusimanya bago nkuyambye simanya biki n'osoma singa osoma kyalaani senga wayiga kutunga ngoye wano senga okyabonaabona na mirimu gyani maama omanyi maama nakyagaba kankubuulire okukakkana tebikyaliyo ina kyengenda kuzzaako wulira kanaawe ate kakati kikyogenda okuzzaako ogenda kukola kyati nkubuulireko ki olina okubeera omuvumu kyava mutegeeza okubeera omuvumu kubanga genda kutereera ebintu teri bulamu bwangu obona lwana aba olutalo nenkuweerera nenkukuza nenkutuusaawo kakati ate wona nnemu okulwana okufunira embeera ennungi nakyagabagamba nti ekyo tekisobola kumulema ekyokufuniramu obulabu omulimu ebintu byayiseemu naye okubonaabona kwe bayiseemu na buli kimusya nze ntunze ekyalaani wano osomye mpaka makerere wuno ovuddeyo mulabe twogere tubeeko wetukutwala kyetulina okukola kiri kimu nze nkubuuza oyinza okuba kale weetaaga kunaazaako kyogo kuba kirabika ate ebiseera ebisinga bijjira mu biseera byabyo ebituufu nze nkubuulira kali yagamba kirabika n'okupapa tupapiridde nnyo waliwo obudde obutuufu buli kimu wekituukirawo ye namaliriza nga ndi bulungi kati sente zinsanga wano nze sikyabonaabo enjula kasukaali nkeegulira akanyama tukalya fulisubiizi omusonyi omufunye gwawano fulu fiizi bamusomedde wano nga gwoddaawo ojja tutunga ekyalaani ggwe kada kyagaba alowooza nti emyaka gya muwala we ziraba mb'osanga nagyo gisobola okubeera mu kyalaani era mu kaseera kamagezi ge yamuwa kuba munnange bandi lubaala embeera kingi kati nga tuyitawo nga tudda bbali nakaba mwambulule mu kaseera kano kikwa kiveewo ono ng'agenda ewa mwannyina kandi nakyagaba ayitawo n'ayolekirako ewahe kirabika nedda wandibawo ekimuganya obuganyi kati ng'abaako gye bagenda kanaaba okawulire kyetuyite ekyogo amugamba nti kano kabaka kino kitukira kyugu muno emikisa gigino wano tugikunyiza tugitaddemu kati ogenda kuginaaba ebisirani biyiika eri mikisa akusigaleko amisente oyo olenjole ebyamba ebyokukika kyammwe ebyobukojja n'ebyomukubo mwoyitira yamutegeeza okubeera nti agenda kweyambululako buli kimu kyonna ebyo byamutambala ebyamuteegateeganga olaamirize wabula jjajja oyamba okunaabira baana bawona bonna wali openi nnyo mukazi wattu naakyamunaga neemaani sikankubadde oyagala mbeere wanaye abantu mikisa onaaba ntyamu openi bwenti kola kyenkuga emikisa totunuulira ani yakulengedde oba tigwe naaba ofune emikisa ani atajagala bwe banawulira naawe oli mukunaba mikisa nabo bayinza okwagala bajje bwe naaba mikisa yogera buli kyoyagala abayi jajja kanaabe jajja bannange sikovia ziraba bannange siiko ziraba siiko bannange kiki naawe otukangakanga bannange powamu mukazi wattu omusawo afudde wulira amawulire ge yajja nago mamakojo omusawo afudde kiki ate atya naawe lekato nakyagaba agamba abadde ayambye okunaba kati okugenda okumutwala bamwambulule okumanya ebisiraani bizibu nnyo n'ayinza okujja kuwona ebisiraani byasooka kubulini bugandi gwe tozannyira wano tugende nedda bwe tugenda ate tugende ku polisi tukiripooti nga bayinza ogantu ekiki nze nakyagaba waabwe kiki kyoyagala amagezi ogalina kugambya nti njogera kyentegeera kakati polisi waliwo kati obuzibu nno bugguse ogenda ku polisi kweripotinga omanyi nti bagenda kusiba kadde tabu egudde okumanya ebisiraani biri kuziraba buli we balaga ate byongera kwesomba we babadde bagenda okubinaaliza bigende nanyini binaaza go bisoose okutta itawo va mubiri wama leka tugende ku polisi omukulu agamba tulina okweripotinga polisi bakyalayo akabanga kayita akasabiiti endala namba
nkugambye ebintu byongera kubeera nti no si birungi ku saidi za mwana muwala ziraba. Kaakati tebalina kwebeera nti nno bakomaawo kali babalagirirako mu kifo ekirala nga baga nti aa oba nkoko teggwamu buloolo agaanyi nzekere mu ssabo gyali oba yaddawa baatugamba nga yabeera abagenyi batazunza njuki mweneefe abatazunza njuki gyali ono bamwita nsekere teggwa mu ssabo ejemu banenga tubasanyukidde kati jjajja erudde eno muyingiraawo munnaye engatto zisigala awo jjajja ssabo teriggwamu nsekere tebamutagalizaako ngatto zammwe mulekaawo engatto zammwe temufaayo ne bwe musanga zigenze ekifo mulimu kyekyo. Kaakati nga bayitawo okuyingira lubaala embeera mbiri okusooka kuteekako mingi tebaalina kuwummula kisiraani afuuse kisiraani ekikwa kirabika kiri kino kizibu mukazi wattu bamwesawo ne bamuleeta ebbali ani nga balaba nti osanga eno wayinza okuvaayo ku ggezi. Kaseera nga kalira kaakati nsonga kyebalese yamanya nti balina obuzibu bwabwe kulwono njagala omwazeemu olabe kikyali jjajja. Okay kale bwe bamala omutegeeza kino fuluma kwabwe nagaani gwe mala okumulaba sooka ofulume mukebere iyi kati ate jjajja agambe owaayi jjajja bwagamba nfulumeko ebweru ate kiyinza kulemerawo nga bannange bintu byammwe nga bizibu bwe mba ndaba alla mukulu ngadda bweru owaayi osanga nange nyinza kanyimuleka eri bakimwambulula yekka tebakituukiza ku nze nyinza okimwambululira awo ne bakikuba nze gwate ssebo bizibu. Jjajja ng'akebera bintu bino ng'amwaza bamukwekamu ki balina okukirengera balina okukikebera bakijjeyo waliwo ebinyolya ova binyolya kakati nno nga batandika okuzuula ekyalo teekoomu amannya tubabuulire bajjajja gy'ovudde basooke batagale ku kyalo ekyo balabe gye kiva yogera amannya kuli tubeere nga tumanya bajjajja bategere gy'ovudde manyi bo batambula engendo mpanvu kati balina okugendako eyo ne bamanya gy'ovudde konti wabala mu kaseera kano ng'akeberakebera kiri kitya mujabi omumanyi mujabi omumanyi kakati mujabi omutegeera mujabi byakulya kiki ekyo mukazi gwattu naaga tammanyi ate wanyana waliwo ne wanyana olulwo nno nga lukuze wawaayi olowooza nno terukuze luno ndaba lukuze munnange kale
Wanyana tomumanyi, Mujabi tomumanyi. Lukulu kubanga kwatira wano. Twala eddagala eryo olinaabo okumala ennaku ezo. Kakati ng'amufunira eddagala wajjanga amugamba nti alina okugenda okulaba nti alina ab'okumala ennaku 4. Mu nnaku 4 olw'essande akomewo. Nkugambye nga sibitegedde. Genda onaabe eddagala eryo okumala ennaku 4 ng'amuwa pulogulaamu okomye wano ku Sande. Pulogulaamu yakudda ku Sande. Ndi kale mu kaseera ako yalina kukkiriza bimugambiddwa, era mukazi watunga akwata kkubo kuyitawo tewakyali kyakikolera. Naye omukyala jjajja gye baali bava yamubuuza nga amugamba nti Wanyana omumanyi? Nti ate Mujabi. Ane Mujabi naye simumanyi. N'amanya nti nno wano si birungi. Lwaki bw'atyo bwe yakiraba? Tunuulira olabe. Wabula anko yali ludda. Kakati kojja bigenze bitya? Kojja muswampa yuno biri bitya? Kebeddemu awo ku bintu bye. Nampayo n'obuddagala nanyamba. Ankebedde. Olaba Oyo omukazi akola agenda kukuwambula kumaleka ebiseera ne byonna tugenda talinaawo kyakulekako oyo okumanya singa nange omukyala ng'egyakolamu. oli olaba n'abavu ebusoga ab'envunza yazibagobako oli akola eddagala lye teririnaako keriremererwa nkukunyiisekere bulolo ebyo byonna byenaagoba bigobi kakati ng'omunyumiza bisiraani gwe kati oteredde kyati kale Gwe wali ozzeemu n'olaba ku mwana wa Mujabi. kati mu kaseera kano omukyalo ono bw'aba tali mirimu gy'okubeera nti akongojja. Ono omwana yagenda awunnuuna musajja atunga agudde eddalu. Yalinako gye yayolekera okubuuza omukyalo omwo omwana wa Mujabi wamulabako. Konisya mbeera gye yagenderamu naawe olinganga ataagiraba. Eyagenda atagala nedda. Ambuuno eyasigala nga bujje yali omuto. Waliwo omwana yali omuto. Nga musanga. Katadda nga mumulabako. Musanga mukku simumanyi. Era mukazi gattu agamba nti oyo okumusinkana. Mwana wa Mujabi yali. Simutegeererako ddayo wadde n'akamu. Ekyo ekifaananyi kyavadda mu bwongo. Bambi agamba nti mukazi gattu naye bambi yabirabira talina na wasobola kitegeera. Konti nno nga Mujabi aŋŋamba mbandi awo nti omwana ateekwa okuva mu mikono gya nnyina. Mujabi nga nzigiranga ŋŋamba nti omwana alina ovuva ebukojja dde ewaabwe. Ebyo byakugamba fe omwana tumugjewo. Katumugjeho oyo. Kati nno nabadde ndina ku lwano bandeetera omulwadde. mbandi awo nga zireeta omulwadde. Mulwadde bwenna tunudde ogenda okwetegereza omulwadde gwe baleese omwana okumulabako obulabi bwe nti ne mwetegereza ne mulabamu akantu. Nentandika okubaako kye nategedde. Kiki? Era njagala ogambe Kalanzi otegeeze Kalanzi. Kakati kyava mutegeeza. Mujja babiri gwe ne Kalanzi wano. Ewange ku Sande. Kubanga yakola pulogulaamu ng'aga nti omwana oli eddagala lyeramuwadde ogenda okunaabira ennaku 4 alina kudda lwa Sande. Mwe munaatunula bwe muti. Wabula bagamba nti mwe mujje senga munaamulabako. Namwe munaakisalawo. Ekintu kyayagala okwanganga okimanyi. Kyoyingirira okitegeera. Olaba oyo omukazi yazaaya bbaawe. Nakyagaba. Jja tumwanyinaze n'agenda bw'atyo. Olaba bbaawe ye yabulawo. Wanga Mujabi. Kati ng'otandika kuwoza nti ate oyagala mwana. Yabuzaawo bbaawe musajja mulambe enkota nereka tuyekira bizibu. Nanti mune nkubuulira. Ensonga zino nze ekyenkugamba kituufu. Mu kaseera kano waabalukawo embeera. Omukyala gye baali bakutte ekkubo okugenda okusawula. Laba ate bwakizuula nti omwana ono alabika yandiba ow'omukika ekya Mujabi. Ate nga nti Mujabi amujjira era nga muga nti omwana ava ebukojja adde ewaabwe. Tuba tuli awo. Mbadde nzijjawo.
wani batambula ewakozuno kati nansu kusaba agira ati bamugambye agenda alete munne yawo munnange bitwaze wange kati bitwabawo kakati naye baana batumwa nkyawa bitu naayita ewange najjewo ono nno yasooka kulaba nti nno waliwo ensobi maama muyitawo ne musooka ne muyita ewange okutuuka ewu ayita wange naye yankubyewo nze endobo ssebo n'atuukira ewo ko ntusokole kino kyabadde kikulu era olwamulengere ne mmanya nange buzibu kuba naye ntankyalira gwate munnaye ajja ddi naye nno walezemu okulaba ku baana ba mujabi abaana ba mujabi waddako gwe notozesa te mwana wa mujabi nga nze musangawo kaakali musajja wattu nno nga abaana ba mujabi ye nga mbanoonyaako ki agamba nti mujabi n'abaana be talinawo kyabaagalako era talina kyabanoonyaako kera tayinza kumanyawo gye bali munnange tebyamujja ng'era mbw aba yeebaseeyo tuzze omwana kali bitunsi aba yeebase agamba nti nno mujabi amujjira omwana afe ewannyina bamukomyewo mu kika naawe ekyo wali mbuuzizza kati awo ebbanga eriwedde gye buvuddeko katono lumu nga baleeta omulwadde ewa bittu ng'afuna mulwadde bitunsi yakeera bwati mu bintu bye agenda okwetegereza ng'era abula omulundi gumu ng'alaba mujabi ate ng'amubulako yagenda okukuba bwati eriiso ku mwana ng'omwana ekifaananyi kye kyamujabi kyennyini kaakati agezako okutegeeza mwannyina era byebigere ebimuleese ewange bw'amaze okulaba ekyo n'aga nti akaŋŋende kwe kujja nange nengakanjye nange nkugambe ewo olw'essande mulina okujja akomewo olw'essande mbw'omulwadde yamugamba akomewo olw'essande kati naffe tulina okubeerayo olw'essande tumulabeko bayi mwana wa mujabi wanyana nze siyinza kuddamu oyo katemba nkubulire ebyo nze mwenajja akasente akanyumiriza nve mugenda okuba amatafaali gange embeerewo ate nti ngenda kunoonya mwana wa mujabi anti nasooka olabe ani lwaki ensonga eyaleese omwana oyo mu mbuga ye toyinza kumanya ekyavuddeko omwana okujja wa bitunsi kitegeeze mu mbuga endala era najja kitegeeza nti waliwo ensonga gwomanyi ki ebifo bingi gye badde alina okugenda embuga ziwera ku kyalo kuno naye era maama yawewa bintu bitunsi gye yazze tugende tulaba omwana leka kaseera kikaba kanene tugende omwana tumulabe kala nzoyagala kuzaaya musaayi gwa muganda we kakati sikuzaya musaayi naawe kati kula weebuzabuza obuuza kino obuuza yatandika omulowoozaamu nti kirabika ayagala omwana wa mwannyinaabwe olowooza abule naye sande nejja natugambye omwana wagenda okudda kale okay nalaba mukulu ng'agamba nti bajja biraba naye nno jjukira nga bagamba nti tunalaba amala bitono kati tuddako ewa nakyagaba nakyagaba waba tatunze anga asooka atayalisa byakulya nakyagaba erudde eri bagamba nti ono si mwangu mbwera muzibu anti mbu yabuzaawo nebba ziraba leero ndowooza bannange byandibaako ebyessanyu akugambye ati akati kuwaddeyo ki mpadde eddagala gyavudde ti ndinaabeko kumala ennaku 4 yakadde okuva ewa bitunsi naye nga babugamba nti bamuwadde eddagala okulaba nti yalina okunabako kumala ennaku nga 4 ddeyo olw'essande tategedde bulungi lwakuba alina byayogedde nga bimbuzaabuza tyate biti mbuuza mbu simanya agenze aŋŋambye atya ye ambuuza mbu simanya mujabi mujabi omumanyi ebiki mujabi n'omugamba oti mugamba simumanyi nambuuza n'okumbuuza mbu oba wini ate eyo togenda toddayo totawaana ye mufere yennyini kati muzudde oyo mubbe mufere abadde ayagala kukubba gonda ayagala kubba pimba ebituye tebikola oyo talina ddagala likola tosobola kubuuzamu oyo doide tosobola kubuuza byota omuntu n'ogenda n'obuzibu bwahe asooka kuzza mu biki nebyo ebidagala byo bifu tebikola togeza nobira bino ebidagala nabyo bive nako togeza bireete tebikola abantu nga bayayi takuwa kudda mu byakubuuza bingi kubuuza byotategeera ate era bw'aba akuwa ekintu ekitegeerekeka naye buno kaakati nno ssebo maama n'ekizibu nakyagaba n'agamba nedda abo bafere disirabanga musawo mufere ng'ono omuntu balina muwa ddagala ng'agenda kuwa buno ate olaba kaakati omusajja oyo omuntu oyo
omusajja oyo alabika badde ayagala nakukwata. yandiba abadde ayagala kukwata. Toddayo maama. Nawe oli omusawo abadde mukazi. Nsawo mukyala. Mukyala. Mufe kakati nno omukyala abadde alowooza nti kirabika oli omusawo bukaali musajja leka ayagala kukwata mwana ono. Oli omukazi alina embuga nnamba nnene bweti twekabiriza nnyo kati nno bwetegereze efuula bakola ekintu kyabwe n'akikola nga kiri supa abakeke naye nga mububbi abafere mbubi basinga okukola ebirabika obulungi naye nga babbi bazibu. Kati agejako kutegeeza omwana eyo totawaana oyo mufere. Mukazi wattu ye agamba nti mbadde ndabanga ekirikkiriya nti apaana ogira onkomolerako mu yunifoomu bw'abaana abo. Kakati mukazi gatunga bw'atayalisa ebyokulya nakati gero nongosize ku ngoye bw'abaana obukomolekomole wali obuyunifoomu awo tusooke tulye emmere wano kansekule envwa zino. Nabuzaani mujabi wanyana mujabi kanakyagaba nakanaye sajjano nange oba nayagala bangi oyo aliwo abanga gwatategeera bulungi nnyo. Omwana gwakoma okulaba nga kato bwekati bwekati osobola kubikoja ogyo n'emyaka egiyiseewo nogamba mbu osobola n'omutegeera. Kakati nno weetegereze ate ekifaananyi kibula. Ono ye agamba nti omanyi yabadde tayagala nakujja ate keyabadde tayagala kujja nkinawereka alaba agamba nti abitunsi naawe olimba oyo tasobola kubeera nti yeye kali bitunsi omwana afaanana mugenzi bannaizi mutulekeeko wabbali nno waliwo eyali aliwo naye ng'alina embeera eno famire erabika yandiba famire ensamize etera okubeerako lubaalebaale ku bantu. Zijira bubi buli kiro. Mukazi wattu kino agamba kibadde nga kimujjira buli kadde buli ssaawa buli kaseera. Amba omwana oyo alina okuva mu mikono gya nnyina. Olira temukika kakati mbagamba muwakana. Kakati mukazi wattu mujja byamujjira ekiro n'amugamba omwana bamugye bukojja bamukomyewo mu kika kye bano tebamuwulira. Tubiwulira munnange ebitunsi naye ani agenda okutambala omukazi kati omukyala oli naawe omumanyi mukyala si mutoni yabbe yamujja ewaabwe mbazadde be omuntu n'amala abuzaawo omuntu eyamujja ewaabwe n'amubuzawo mulamba kaali gwe ate omutandikeko awo ogenda kumutandika oti ndeeka ntayi ono bittu mutava ku nsonga bitunsi naawe kulemeranga ku nsonga zitakukwatako. Tulekeeko tubeerewo maama newe tuwangalira waafuuka wazibu ate otwongera ebizibu. Kakati ziraba bamuwadde okulaba nti ayambako oli ku kyasala bukofu naawe biganye mubiganye twalizamu omuligo mukazi wattu n'embeera nayo takyalina kimwanguyira buli kimu kimukaluubirira. Kakati bino byalina okusookerako bwe kunaaba kusota kyalaani nga kwanaayiga mukyala agezako mubuulira butya bwe yandibadde akiyiga ne bwe yandibadde akikola ye no bambi agamba nti naye saalina pulaani ya kukola bino ekikunawusa emisimu kiki owaayi lwaki omusajja muleka neyebakamira omuntu eyafa lwaki omutambwala kati omwana ali muveeko ajja wagambye omwana ajja kujja nti ajja sira nammwe kumbe no tukyali wano genda okubonyaabonya kunyuma mirimu obuzibu mwanange bw'onoosanga ziraba emirimu kulowooza nti ojja kubeera mu gya woofiisi kwambala mataayi masuuti nyabo buli mulimu tugukola nze ntunze engoye wano okufa obufi mpaka n'osoma gw'oli awo weekolezakoleze muli olowooza ani gw'onoosanga atadde wali ssente mbwakugabire engabire era abaana baffe nabo naatusobera oneziraba naawe nno ndabize ennaku nno akyali wano kumbe nno omwana alabika afunye obuzibu kyatannaba kumanya maama nakyagaba tannaba kutegeera kaakati nagalise okuliki omwana wattu kiki kyokuleke siiko ziraba siiko omukazi omutambala n'atakuteba mu olalengera ebbali abaaye tuli ku ki wano kali baba kyali nno wano nebayo omutawana ogugguka nebayo ekijja
kaakati nno tabbu bweggukidde wuuyo naawe ti ate biki biwumpuliriza wuuyo obwedda bakugamba oyagala kuntegeera musera kumbe nno olaba olugguse omuzimu gwa mujabi gwe bwogerako obedda nga gwe walampomu ku balenzi awaka wuuno tomugamba wuuno mukwateko oba yankwatireko wandeka naawe oyagala kundeetera bizibu oli wano omumanyira mbategeeza bajje omwana bamujje eri ompita kwera ogojja wano nzije oyo kalanzi lubeerera amugamba ng'olwo onaawakaja ne kyalabako bannange waayo tomuwaayo nno kumukwatako aŋŋamba atyamu neerogozza bane mumbeeredde ki mundeka ensulewo olwaliro nze temunsindikira mizimu munveeko njagala ove buwi ku magezi kakati ove ku magezi tukole tutya omwana okuvaayo bituusi n'abuuza munnaaye omwana bandyagadde bamugjeyo bamuwe ku magezi bagenda kikola batya bannange tuli kuti osonyiwe kati nkoze ntya amagezi gemakebwa teraba amagezi kati omwana oyo omwana mutamuwaneko agenda kufa mwanguwe kakati mumutaase obuzibu obuguse bagamba nebimuliko buli mujjeko asobole okubeera mu mirembe omwana mbw aliko eddagala epitirifu beetaaga bagende bamutaase oba si kyagenda kufa nja kuba lyomukomu ondegedde tajja basonyiwa nno oyo kalanzi yawe wuuyo waaye bannange ombeeredde ki agala kunkola ki nemwinja batwala omukomu muzitwale wasonga nkulu ate n'omwana gw'oli ku baaba omumenya kakati kasita ensonga tugiwulidde akati bamutegeeza enda gikwata nga bana bwe mbadde ngitandiseeko omwana ajja kuvaayo omuntu akikola mbatutte bitunsi ng'akakasa ajja kuvaayo mu kikawo muzimu gwa mujabi nkiwulire kala nti ayo omwana bagenda kumugjayo songa nja kuva oyegedde bwetyo eraaba nange bwentyo ndowooza tabbu obiraba gwe ssebo obiraba bakugamba mizimu gigamba bwe giti mbu mizimu gyatuuse ddi wano n'owakana omuntu azijira bubi nze mbagamba wano omuntu anzijira mu mbeera kinnungi bulijjo muwakana oho kati ogenda okudda ewaziraba mukati watwagamba nti bannange nze kinnumbye lumu nga sibitegeera ngenza okulaba nga sina maanyi mukati watubagamba mbu aliko embeera enzibu ennyo era balina okubeera nga balwana nnyo okulaba nti nno bamutaasa kubanga ekitali ekyo yanjolekera bambi akaseera akazibu mukazi wattu wabula weetegereze tugenda maaso nate era tunuulira kakati ng'agira ayitawo asobole okulaba nti nno awummulamu nakyagaba n'agamba naye embeera eno enaasoboka bitungaza iso okukula katuba tuliebuga bituusa akedde njawanaki buzibu kyate ana gwe weeguli era gwazze dda kale ajje wa muswampa lindaku bane mwebale kukuza mwebale kukula nimulabirira bwe muti mwala ono bwe wandeetere wange okujjanja ye mwana w'omugenzi mujabi kale kyava amutegeeza omwana gwe baleeta bajjanjabe ebimuliko byonna mwana wa mujabi ja kumuvaako paka nga tumaze okukola emikolo n'okumuzza mu kika kye wabula wulira kaakati akizuula ye muwala wange yali abadde ddi muwala wange kyoyogera sinnakitegeera kaakali omwana afa bada zononga mubi bannange sebo mukulu omwana omuwala oyo mwana wa mwannyinaze omugenzi mujabi amugamba nti omwana oyo kuba mwana waffe wa mugenzi mujabi kaseera kano swampa nagaleka naawe taata w'omwana oyo mwannyinaze yaŋŋamba kamuswampa bitegeera bulungi agamba nti nakyagaba nze yaŋŋamba naye
kale saabimatira naye yabiveeko yali yanga konti era bite kati ekintu eki ontuusa awali omukyalo oyo ebisigadde bindeke kati kyayagala okukola mukazi wattu bamutuuse wali omukyala yeebiddako alabe ekyo bikolera kubanga muswampa yajja nakyagaba alabika eno embeera gyagala otuleetera mu kika Nalugwa. yanguwako gwe nakyagaba naluggwa oliwa Maama waliwo. ziraba maama aluwa maama gyali mu nnyumba kale mpite nammanju kubanga bw'oyita emiryango olwawo otuuka wajalaaka kiki naawe bwenna olinganga gwe bayokezzaako omuliro sipiidi gy'ogiramu maama nga yakabi gira mu sipiidi nnene ebyekisiru sibyagala saagala kundetangako nze tunsi eryo lukisigiri efaanagana bwetyo bwenna ojja oyakayaka naye wenna kati oyakamu ekyomo sha lyotya kojja muswampa gendi lyotya kaakati mbwe ebintu ebiri ku mwana ono byewaabwe bitya nga bikyalya mujabi yani mujabi anaagala kyokoleke aye ono yamubuuza kaali bagala kutegeera mujabi yani okannalaba nnyo okuzaalibwa n'omuntu omukazi naye bannange bwe bakuzaalanganya agaana agajeganga gano era muswampa bannange nze simanyi nakumanya musampa okeera mu mandule wano n'ogenda ofuweeta amalwa naawe amalwa gavuddewo akakati okubuuza mujabi sinanywa mandule Omusawo nyina omwana gye baamutwala yambuulidde bino mbw era ono omwana tomusuubirayo funa emirembe gyonna okugjako mpozi ngazze mu kika kine nga muswampa nakyagaba mbuulira amazima nze sijja kudda mu bino kyoke tudde ebweru kale tudde ebweru nkunnyonnyole nti ate waliwo mayiro okufuluma obufulumi ebweru tufulume gwe gira okomola olugoye lunaawo nzije kaakali agenda okulaba nga kirabika okubinnyonnyolera munda bali omwana kiyinza okukalubamu namuga akomola engoye ezaawo eziraba n'agamba naye maama simutegeera nange bambuulira mujabi nange simumanyi maama awoza kugambye kaakali muswampa nga badda bweru nenakyagaba kubyogererako eno gwate ssebo naye kiyingi naawe bannaye muswampa omanyi nti no omutwe gwo tegulimu magezi okitegeera nti oli bokisi ya kitwe kifaananyiriza omutwe nga weetise bokisi oyinza okubeera nti olowooza nga alina omutwe kumba ekibokisi kikulikuli kyakomera ku nsingo yo obwongo tolina bannange n'omanya ku nsonga enkulu bwetyo mufu ki okujja n'ompita nganza omuntu omukulu n'onziza wabbali ne twogera bwa babiri n'osalawo okujja okunswazaswaza mu maaso g'omwana abo otyo kaakati obuzibu muswampa mbw ayogeredde mu bansi nkugambye ekintu kiri kimu ono bamugambye okukomola engoye naye amaanyi gamuweddemu ayina kyatandaba kutegeera yagala kubeera nti naategeera ensonga zino zigenda zitya mwana waffe kuba bulungi ekinkozesa bino byonna mwana attu abeere bulungi nze muswampa saagala kulaba mwana nga ngenze akati kirowoozeeko nze ngenze munnange gwate ssebo naye maama mujabi bye biki kuba mujabi yalabika afuuse ensonga kumbe bali bagamba eri nti ono mwana wa mujabi bambi ayagala kutegeera amazima abuuza maama nyamba ombuulire mujabi bye biki oyo musawo yali akola gwe naawe leka musawo bakuferaafera oyo musawo yatufera gwolowooza yali akola nno oyo osaaga nga baagala ssente oyo ayagala kusaba ssente talina makulu oyo nguuli talina kirala nolera yandibanga singoyo kuba kintu kyekimu kyayogedde n'omusawo kyekintu kyekimu kyeyaŋŋamba nti sigenda kutereera zira bagamba nti ebintu bino mbira bifana gwe twatwalemu omuli tombuulira kati onyonyolamu kyawo mbuuli ono yaŋŋamba n'olina ŋŋamba mbuulira bulira wano banna maama naye abadde ati maama tayagala biwulira nakyaga balabika alinawo embeera ye gyatayagala kuba nti neemanyibwa anko muswampa kojja muswampa naawe ndeka ogenda nunkanga olubadde kojja wama gwe mbulira amazima kakati yasalawo asiika ne kojja ogenda mujabi yani
yayinza obimanyi muni nange simutegeera maama alabika ye yatagalira omusajja oyo yandoga ngafidde ku bino byona byendina akati alowooza amagamba nti ayinza okubeera nga mujabi yamuloga tugende tunoonye mujabi yaani kuba munenze ebisira ne binsukkulumyeko biti bannange ate bino byempulidde ogamba nti simanyi omusawo yagambye mbu sijja kutera nga size mu kika kyange kakati amugamba ndakuwulidde ogamba mbu sijja terera okugjako ebintu byombuuza nga mmaze kudda mu kika nkubuulire munnange naye bimusobedde tabitegeera naye byamusobera nga alaba tabitegeera era nga n'ekyokukola alaba takimanyi wabula agamba nti naye kyayinza okukola kiri kimu ayagala kimu kulaba nti nno embeera etereera kubanga kirabika Scovia olagawo maama ng'abuuza mwana gyadda anadawakazi onasonyiwa onakubuuza buli kimwoganya okukimbuulira mukazi gwattu yasalawo n'agamba nti bwe bituuse kakyekolereko yekka wenna oyogera nange ng'okyagala dde bwotyo muwadde akatiibwa maama agenda okulaba omwana ono alabika oyagala kumera bumonde kwesimba gyalinga omusezi alyame oli wano oyagala kumerako naye saakuzibwa basomesa nakuzibwa kakati senga buli kyenkubuuza okimbule naye tolina kyonyaga bwe kyenkubuuza osirika busirisi wuliriza kale no mukazi wattu okusaasira ng'amusaasira kubanga kirabika takitegera butegezi kyaliko sigala nkusinga obukubu ebyo byonna byogera maaso n'okukola ne mukulu okusinga ibadde ombuulira wagyogenda kubanga oyinza okutambaala ensonga tezitagenda kusobola kumalako maama ayagala kusooka kutegeera omwana ono wajja ayagala okudda si kulanga ajja kuyingirira ttagali gy'atajja sobola bwatuuka neesalirawo ki kyenyina okukola kikyenyina okukwatako kyo maama tokyampita oli muto kimanyi wendabira wano ndi mukulu era nkyasobola okwekolera buli kimu ndeka kati we bituuse kubanga gwe nno ziraba nakana nno kalabika kagala kundeetako janja kalagawa nasooka mukwatira nja kusabula mbookolo naategeera